Nina bye nejjusiza ddala ddala ddala, kubanga ennyimba ezange tezirina kkala. Ate emikwano egyange giri kati bwolaba obufaananyi bwange ne Bobi Wine si bwaleero, bwadda. Okiraba? Kati bano badde bakyali bange, tuli mu music industry. Kati nina mikwano gyange abampita ku mukolo, bali mu FDC, mulimu aba NRM, kati n'aba People Power. Nina buli faction. Kati bwe nyingira politics ono, abantu bange abamu ne bawulira nga bonaagamba, ekyo kibulamu kye yakoze." Gamba kirina okwawukana kyekyaleeta mu masekati gaffe. Ate nga amazima gali nti, tukirize tugaane, am not a politician. Ge mazima. Politics, gamba nekyenayingira, bwe nakiyingira ate nenkitegeera, ate nenkizuula nnyo sisiri politician. So mu bumpimpi, era nga twali twogedde, tuze tubyogerako bulijjo, kituufu nina bye nejjusa, kubanga tekinyumira kulaba kati ne bwe mba nga ndi wano, abamu baagala bakiteeke mu politics, naye nze saagala kubeera, nze saagala kubeera mu politics. Njagala kubeera Judith Babirye, omuweereza wa Mukama. Ekyo kimmala. Ebya politics, ezo kooti saagala zambala, kubanga zinjawula. Njagala Bobi Wine bwajja, nzireyo mubuuze nga bwe namubuuzanga. Njagala omuntu yenna omulala obwa party endala bwajja, oba naabakooba nga zze, njagala mbeere ne freedom y'omubuuzaako. Njagala Erias Lukwago bwajja, nfuna aganyange nembuze kuki ku meya w'ekibuga. Bw'olaba Bukedde TV, nze Bukedde TV nagivaako nga nfuna stress. Buli woolaba Nkaaba. Waliwo ebintu byendaba nga nze ng'omuntu nempulira nga nga gamba bizito okuacceptinga. Nga ne bwoba kwegamba nga ne bwoba gwe emisuwa egya emotion, bakuyita bayita emotion, bagiyita batya? Kyekyo kyafuuka kya Luganda. Sikimanyi mu Emotion. Luzungu, mu Luganda. Ekyo ekyobuswandi oba emisuwa gino egireeta bu feeling, nga ne bwoba nga eggwa asingayo omutima omugumu, waliwo kyolaba, omutima ne guyiika, n'owulira obulumi, n'okaaba, n'ogamba Mukama. So eggwanga nga Uganda, nina ebintu byendamu bingi, neŋŋamba nti Mukama Katonda, ngera motto yaffe bwegamba nti "For God and my country", eggwanga Katonda yeetaaga alidduukirire. Ate Katonda takozesa miti. Leero mbadde, leero meditation yange ngikoze from the Book of Genesis, nvudde ku chapter 1 paka chapter 2. Naye nga kuva ku lubereberye Katonda yatonda ebyennyanja, n'atonda omusana, n'atonda omwezi, n'atonda omuntu, n'agamba "Rule and dominate". Kati kino ekya rule and dominate nkyogera nti saagala omuntu alowooze nti Katonda agenda kubawola ddutwa. Aa, Katonda ajja era akozesa bantu. So Katonda yeetaaga ayongere okugolo